Hello guys, babalia kuna ku YouTube channel yange. So nko mioni Air Force One ya LeBron James gomoma nyingo muzanyo wensero na chinku. Mwana watu engateno Air Force One lo yali ajilonchinga kubanga ye celebrity ya soko kwambale ningato kubanga yakola deal empya ne Nike. Engateno munange yanjawulo mu kusinzira ku Air Force zebadetera okola naye no mwana watu yanjawulo mu chovola ba yakoze brand ne jacket jayambadde ngeje bakola mu contract kubanga abambalira engoye zaawe n'engatto eri mu dola 4 era obalabala muze wa fene Uganda kawera kaka sente sikatono nenga kanji ko nenga masa otoya we subscribing for more videos kubanga nchabaletera bino mungi nyo. Kukumu mani James LeBron James amuzanyi wa sale on yaya launching a sawaji singo kuweye bay monsi yona nga wajibalaga nga aliku yali ku launch e singo kuweye nja ulonyo mu Amerika au. So neti na chengeza kubanyo nyako eno Air Force chirundi chayo nti afulumide mu colors bili zoka mu sky blue nga ulabatiki ya Nike ni wabao ne dark black ingiri kala yayo nenga tine ina fiber ate ojambali na raba munda nti olweso ngeba tesora kunyiga chovula anu yali akulaganga machinze bulonji ne jacket jayambade kubanga yali ya New York Chicago ate nga yazanyira mu NBA nga umumanyo omuzanyi w'ensero na chinku. So ne information ya singe ilobo solo mula vao masa au ku type screen ngeji namba tele deo. Yeno mwana watu engateri kukatali nno cheo onyisa. Jira wange saga ni ya njaulo nyo. Teo la lugoi rojambali deko. Lugoi rojambali deko lwa lutula kuburo njinyo. Ate ya njaulo mwini tuye single fitting anteri soft obo jambali. Ya chobano nga baku gama antono LeBron James ya ingato ya basketball ya ajifuna editor wayo na ajivanga ajivatela information. So ya leta idea yo ni mafulumie ni ingato echironji cheina tena mafulumi na mufake elimu origino yoka chovola wa ingate singa mu New York ya sose mu NBA nga umumanyika basketball nga wamuza nyali jeyo ini ingato ya sose jiva soso kola contract mu Nike newa kulira ye ngatonga yawe. So ekirungi chayo nti yafumi by week ngea emu emabega ya sonenga ku market kwerere training ni wana Uganda chemanyi ndo kwa yatuse na enga kujia kongo jisipi nze nti nga chintegeza mulimi olwangu nti ojitowe de order okuva mu kampuni yayo oba n'ojigula ku ibe oba ku Jumia abasobola ojikuletera bulungi kubanga mwana watu ne sole ya fiber nti elimu olwalabba ne fiber nti nyobo ojirinye ebanga ne banga era tesobola kugwerera tolw'ensonga nti oba oliko sole gye bakola mu fiber ne labba nga babigasse byombi kisengera nti kiba kiri ku muzuli kyennyini. So yengeri wano gyebakulaga emabega bwayo okusayiriza emabega nti tosobola gicupula olw'ensonga kulaki nti buno obuuma balina kodi kwe babuteekako ng'osobola obusikaningirako okuva ku ssimu yo n'okuva ku straight ku kampuni kodi gye nti oba oguze nga toligino. Nga tuwela wila kusubscribe inga for more video kuleka uka comment yao masoko kwa ngamba ni wazanyolo nso ngamba mfuna amanyo kudamu fulimi inga tuziba ziba batade muguno omwaka chovula vya force enu ya tunze nyuma na watu dola bina
era obalabala muke wafa ke wafa Uganda ziba ziwerako era obosolo ka combatinga mukao no balamu nenga twera bilo subscribing for more videos cause ncha balaga enga te singo fuluma. Ya, tinga necha ino musajia mumu manye ya singu kuwanga ali famous mu basketball. Aina haka sente si musajia munafunafu musajia muzito azito weledala muka sente. So ne kodi jina bagambe ndoza mujiraba chizibu nyo jichukula. So na inga timu ya subscribing na yanziza munangi na yanzige.